Tosubwa ekiddako ku Ace Media UG. Kati piki soka njiwulire gireeti. Enye. Kumbe oba kiki. Kati bwekangamu okuvanga muno ne wali mweri gate. Omuwala nga tava ku piki nga tagwa ekigo. Ekigo. Kati nga oba kimbe. Kati nkitegeera luvannyuma nnyo nti alina ekimbe ekikola ki ekimukuba. Kati okugulu kuno ne kusigala wano bwe kuti, kuno ne kugwa wano bwe kati. Kati nze mu kifo ky'okuyamba paka nali sinira bwe nnamuyamba, erina sooka mmuvaako. Kati nze kale mu kifo ky'okuyaayaana nkwate essimu ye, nkwate akasawo. Ekyamazima esi naloba, omanyi okuloba, naye nga sirobye mbu ntidde. Esi natunuulira omuwala yali agudde bubi, yali ayambadde nika esi, omanyi zino zine bagiyita patra. Baika. Ah, baika teyali mu baika ngimanyi. Ng'ayambadde nika patra ekoma mu kati nagwa nga ndoba. Yali ekyamazima kino kiri fun era abantu abe ayinza okumpita omusiru, naye omusajja yenna nze by the way nalina nnyo omuze gw'okulingiza nga njagala olingiza. Era nze ogwo omuze bannange sima gyemize gyenwa. Abaana n'eddoboozi nawulime Esther S wano ku Talk with S S Media Uganda. Nkubuuzaako genda bw'osinza okuba nga otulaba, thank you so much. Okola kyamaanyi nnyo okwekumira ku mukutu guno. Ntwala omukisa okubuuza kw'abo abapya abakajja olunaku olwaleero, era ne nyongera obbasaba nti oba wakatuuka wano nga leero w'osoose okujjako wano, feel free twegatteko ng'onyiga ku subscribe button era onyige n'ekkadde sobola buli video lyetuteekayo oba ogiraba. Naye nga mwenna mbabuuzaako, mwebale nnyo kubeerako ku mukutu guno. Mbuuza ku mikwano gyaffe abatulabira wano mu Uganda, kadata ka bbeeyi, oteekako 50,000 naggwako ekiro nebagamba you have used 70% of your data. So naye mba mubeerako ne mutulaba, bambi thank you so so much. Mikwano gyaffe bambi nammwe abali mu Gulf countries mwenna bambi mwebale, mwenna mbabuuzaako. Abali e Saudi Arabia, thank you so so much. Abali e Dubai, abali e Qatar, abali e Oman, abali e Bahrain, abali bonna bambi, manyi omusana olaba gutwokya wano, kati abali eyo manyi gubookya, naye bambi tukole ebyo byakaseera buseera bijja kuggwa. Mwebale nnyo okubeerako ku mukutu guno. Mbuuza ku mikwano gyaffe egiri e UK, mbuuza ku mikwano gyaffe egiri e USA, egiri e Canada, egiri mu nsi eziri awo Romania wa bambi mikwano gyaffe mwebale nnyo. Banambiru Ann, Bajulira, Basebume Fahad, Basenyonyo David, bantu bangi, ba Ann, ba Aneti, ba Brenda, bangi ndekani njogerani, naye nga bambi thank you so so much. Buli abeera kuno natwala obudde bwe n'atulaba, thank you so so much. Waliyo abaagala nga ye buli walaba Shadrack Rajja. So mwana mbabuuzaako, mwebale nnyo okubeera ku mukutu guno. Naye nga olunaku olwaleero tulina Shadrack. Shadrack, how are you? Ndi weewombeeka. Ogamba otya? Ndi wano. Ogamba nsi yakwewombeeka, musajja mukkakkamu. Ogamba otya? Oli mukkakkamu? Ndi musajja mukkakkamu. Alhamdulillah. Buuza ku batulaba. Abatulaba eyo nyongera okubalamusaako, nyongera okwebaza Katonda abakuumye buli omu mu ddiini ye, nebaza Katonda akukuumye. Nyongera okwebaza S Media okuddamu okunkyazaako wano. Oli muntu waffe. Yes, kati nafuka muna AC. So nyongera okubalamusaako, mwebale kutwagala, mwebale kulikinga, mwebale kukomentinga, abatuwa emirimu mwebale. Nyongera okulamusa ku bantu bano abasinga. By the way, waliwo abantu abatulaba, najja nakubuuzaako, nakulabye, thank you. Nyongera okulamuzaako ku bantu bange bonna abalaba vidiyo zino, abamu ne baseka, abamu no ne mu appreciatinga, mwebale. Nakuwa omulimu. Ne mumpa emirimu. Kati nga manager Tekigo, manager Tekigo naatunda laptops, naye musajja w'amaanyi bambi, anandiza. Nga Alex oyo ate naye w'amaanyi, atunda anandiza. Ki computer? Computer naye buli kimu kyomanyi omuntu ku yes, era nyongera okukowoola abantu mwenna abali eyo ng'oyagala ng'olina laptop ekutawaanya, bya computer byonna n'ebyamasanyalaze, manager Tekigo. Kino ekintu omanyi, kankubule esi bintu byakwerandiza, kwerandiza, buli omu alandira n'ebintu byakajegere. Byakajegere. Then tulinawo ne Alex, kati bimwe mutera oba ne party party ezi baana azikola bino, mbu oyagala kuwandika, kati nga boolaba kye bateeka ku kwe light wat eyo, ebyo byonna abikola, akola ebintu bingi nnyo. Banners, Oyo ye aliwa? receipts, ali era naye ali ku Majestic. Eh, ababuulire Bantu location. bamaanyi. Amaduuka ogamanyi? Majestic bo bankubire ku masimu, nze mbatuusa, kuba already nze ebinderivalinga. Eh, okay, Yes, yeah. oba nabo balina bennyini amasimu. Kituufu. Bakola ebintu bingi nnyo, kuwandika ku bikopo, gifts ezo zidesigninga, oyagala pillow nga designing eriko ekifaananyi Love. ky'omuntu, eriko ki. Omuntu Byonna oleme babikola. mwerabirwa, ekyo kitegeeza kubanga kati ngaffe abaagala abasajja abali ku byeyo, Oweebale nnyo. ng'omuteeka ku pillow, Eh, omulabirako ng'ogumira awo. okwo. Okitegeera? Kati nammwe abakyala, waliwo Janat, waliwo bonna abo bali mu busawo buno obudesigning obulungi. Okay. Bajanati waliwo, Janati akola obusawo, ayina ne munnaawo Masi, bakola obusawo obulungi Bakwagala nnyo. Banjagala bambi, bansupportinze nnyo. May God bless them, nange mbaagala nnyo. Webale twagalira Shadrack. Bambi beebale nnyo, era mbasiima, nyongera obasiima. Naye nammwe abali eyo, oba oyagala ebintu ng'ebyo, ojja n'obawagirako. Buli wobawagira ne Shadrack afuna, Aba si bwe afuna. kiri? Eh, soma enamba. Omanyi abantu abazuba tebamalayo video, wamaaso ekiri bro. Soma enamba nga twakatandika, awo bajja biwulira. Enamba zange, ensome zange. Eh. So ku byebyo byonna Anti byensobe, oba zito ng'oyagala wazitegese. Ng'oyagala obibatuusaako, ng'oyagala eza gundi, nziyina sinyabo, mpa omukisa mukama wange. Nkuwadde omukisa. Neyanziza, Nkuwadde mukwano. omukisa. Kati owa Tekigo, owa Tekigo oyo ku byamasimu muzibu nnyo, ku bintu ku byamasimu, byamasanyalaze, laptops. Enamba yeri 072 37 72 Ngiddemu enamba. 24, eri 0702 37 77, 72 24. Oyo omukubira n'akutusaako buli kimu, buli kimu. Then Alex, eya Alex eri nga nkyaginoonya. Bannaye weebale tuwa mukisa guno. Eya Miss Alex eri 077 29 38 24, esembyayo 8. Oyo akola kipozi? Oyo Alex Wa banner. akola wa banners, bino zigundi z'okubizimbe, ezo signpost z'okubizimbe, ezo ezibeerako designing obulungi, receipts, T-shirts, bino mbusimanyi oyagala nga pillow bwenkugambye, oyagala kutegeka kirabo. Ebintu Nkusaba byonna mubawagira. biggwa. Ebintu byonna awo yo yabimala. Buli kimu akimala. Enamba ngibasomedde, mumukubireko. Then ow'obusawo, ab'obusawo tulinawo Janati. Janati ye ng'oyagala akasawo nga kalungi. Akabeera katya? Obusawo buno olaba buno obukwatibwa bano bwe bwe muyita abanene, oba ffe be tuyita abanene. Ababede. Ababede. Abulina buno obutunga obulungi mu buli size. Abulina, era enamba eri 078 23 09 31 10. Omukubirako buli wooli akikutuusaako. Gwegula Ate buguzi, adeliveringa wendi. Period. Yes, kiba kiwedde. Nga kiggwa. Nga kiggwa. Omukubirako obuguzi n'omugamba njagala kino, oba mpereza ku bintu byokola. Kati waliyo omulala nga Nembikuwa. ate alina bizinesi, naye agiwa ggwe nga ye tatunda, tagulanga, naye ali walala. Ah, okay, kati oyo wa oyo mwaniriza nnyo, era muwe enamba yange eri 077 emirundi esatu, 07 emirundi esatu, 129 58. Then 075 466 58 94, onkubirako ne tukola ebintu byonna ebituuka. Nabagamba ne woba olina mobile, like nga toyasindika ssente, kubanga kino kituukawo esi ng'olina oyagala sindika miliyoni nga 32, ate wonoziteeka ku mobile money bajja Bayakupa zisala emitwalo esatu. nyingi. Ate nga wakyadde So Shadrack aba agenda ku 5. kujjako omutwalo nga gumu, azireete, zituuka. Eso mmanyi kyemmanyi, osobola okuneeyimirira, kuba kati wenatuuka saagala bantu bantye. Azituuka direct n'ebirala. N'ebirala. Buli kimu kyoyagala kituuka, ne woba tolina nga wooli oyagala nkugulira ekintu nga mu KFC, oba tokoze order mu KFC oba awantu wonna, ontuma nenkozesa sente ezange nenzija nonsasula. Ojja kusobola bizinesi. Yes, mba nkwanguyirizaamu. Ako akozesa ezizo. Ye nkozesa ezange nze nekutukako ku room yo, ku muzigo gw'omu makaago. Nekiggwa. Nekiggwa. Awe tuli, ki ekiriwo? Nze ndi wano. Twali wano anaye obubadde obuze, naye nga abantu tebandi bulungi. Ariko bagamba simanyi oluli omwali ne Shadrack amusala mu mboozi, abantu nangamba ndowooza sikyakolera abantu, badde baagala kungoba. Abantu baffe tetuyinza butobokuli, oyinza butabakolera abantu, weetaaga abantu okubeerawo. So naye batusonyiwe, mbeerayo nze. Ekikulu mbeerayo, onoonya Ganda byakunoonya obimanyi. Abantu bannyonnyole, guno tugukola naye ate Ekitegeera, guno tugukola wano, tukola tumala netugenda netuyiriba nga bwe mumanyi. Ogenda okole, kubanga era bino ebyawano twogera mu bwogezi netubabulya, by the way, real life. Nga bwetambula. Okitegeera, nga bwetambula. Kirungi otambulira mu bulamu banolaba omuntu, naye nga obulamu bwatambuliramu obumanyi. So tubeera wano, naye bwe tufulumamu tugenda netugattagatta, ate waliwo wetubitukwata, okitegeera. Naye njagala okwebaza, weebale kufaayo nnyo kumpita, wadde olumu nkudisappointing. I'm sorry for that. Ate Weebale for the connection, weebale kufaayo. So bantu baffe, mugume, kati weetuli. Si Shadrack, luli Ndi twali wano. wano nga tulina emboozi gye twali twogerako, ogijjukira? Twali wali waggulu, oba twali wano? Twali wano. Twali wano. Twali wano. Eyotubeere twali wali waggulu. Eyaki? Eyotubeere? Eh, banaye, otubeere. Ey'obunnyo. Nzijukire ntumalirize, ntugamba, ah, tugende olw'obudde, tujja kukomawo tubabulire ebirala. Owotubeere yankubira nangamba nfaaki n'ensi. Eh. N'omwana Naye amazima gali nti olina teyayongerako ga wali tubeere. Omanyi siriddamu nenkulaba, of which enamba nazisoma ziri wano munnange, ate anoonya. Kati mwogera. Aŋŋamba ofaaki n'ensi, kiki kyofa Sagolege, kati n'ensi? Mwogera. Twayogera. Esimu twagizzemu n'ogiblocking. Ate ngiblocking ng'abantu gyembawa agala nfiirwe, ne kati tu bantu bakulu, twogera ng'abantu abakulu. N'omugamba munnange, tuyita mu bulamu nga oli bw'onoonyumiza nti gundi yampisa Nomwana bw'ati ne Kasasa bw'ati. ayogedde erinnya lyo. Kasasa aneemiza erinnya, okitegeera. Era njagala okukusaba munnange, kiba kyakukola bubi, very sorry. Naye ate nanzizaamu amaanyi naŋŋamba mba followinga. Akulaba. Ii, Mba bambi. followinga, so Lumu olijja wano ku Kyekyo. Satellite Hotel nga atudde wali. Naye ekirungi saa mu bba saakola ki kyenyinza okukola, mubuuzaako bulungi. Eri twali twogera ku incidences ezakutuukako mu booda. Kati eyenda gy'oyogenda okwogerako ne tugala katugende, tujja kukomawo awo. Gyoyagala. By the way, nga sinagenda mu ebyo, Sije njagala, naye n'abantu bano tukolera bantu, abantu Era. badde omuntu se weyankubidde simu nga Shadrack nga simulaba, njagala Zuno kimu. nzize. Shadrack. Zuno nze, naye nga tetunagenda ku esitole, basibo ne banyabo, nyongera buli muntu yenna ayina emmotoka ng'ogivugira wano mu Uganda, ntwala omukisa guno okwebaza, oba kale n'ababaddemu n'omutima gwa city council nga mulina omutima omubi, naye abakikola mbeebaza, mwebale kusaasira aba boodabooda olumu ne batatutomera, kubanga waliwo omuntu gw'osanga mu mmotoka ye, ekyamazima n'omwekiika, naye n'asiba emmotoka ye kyonna kyakulowooleza oba omusiru ono oba ki, aziro nga aze asibye n'okola Asibye atya, n'oyitawo. n'ogenda. So njagala okwebaza bonna abantu abo ng'ovuga emmotoka, oba mukyalo oba mwami, nga baami mutusaasira n'osiba n'ateekayo olumu akagulu wali olaba eyo abateekayo akagulu, Akawa. n'akateekayo bw'ati nga indicator, n'osiba N'akuvuma. n'otatomera. Naye era mulimu abatomera, naddala bano abavuga emmotoka za layisi. Eh, za layisi ze. Batomera abo, bano emmotoka oba natunda bijja, abo batomera. Abatamanyi bulumi bwa mmotoka batomerera ddala abo. Abo baziseemu. Eh, era n'ababodaboda abandaba eyo, Be ngera baziseemu. okubasiba, eh, ngera okubasaba, oli bw'omwekiika tetomuvuma, bw'aba akulese n'oyitawo, genda. Abasajja ba Benz abo abavuga emmotoka ez'amaanyi, yasiba n'ogenda, tebalina buzibu. Range Rover. Eh, era big up to you all, Range Rover, Benz zino kazi eba Benz 4MATIC zino mpenkoni, gwe buli kyomanyi emmotoka ya Eh, abo tebalina budde. BMW, tebalina budde butomera, tatomera. Kati bano Naye bano barawuumo. Rawumu, Rawuumu. enkola enkola, eh. Spacio zino zigalagala, batomera. So mbebaza. Bali bakutomeddeko? Shadrack. Eh, baali bantomeddeko, baali bantomeddeko ko, naye nze ndi musajja mugezi. Nze nali mu nsobi awo kufeeyawo awo, endeeta yali mukazi. Omanyi mulimu abakazi omuleetako ebbugumu naye alikulaga, nawe namukubanga yasiba nansibirako, nankuba nengwanga wali, naye nga yansibirako, number plate ye nevaako, nenjogera naye tuba nagamba enjogera nungi, nenjogera naye mu bukakkamu, nemwegayirira, nemugamba munaye this and this, nantunuulira naŋŋamba kale, it's okay. Genda. Genda. Nambuuza, "Oli fine?" Koze ndi fine. Nengenda, kubanga waliwo emmotoka y'omusajja gyotomera oba lyanda ebyaddala nga olina kuwaayo pikipiki n'oggwayo. Okitegeera, ogwa mu ttaala ly'omusajja. Ettaala Eryemmotoka. Eryemmotoka, nga bwe weebalaabalamu. Eh, singa omusajja agamba, omusajja wakeera nagamba, "Akati genda ondeetera eryanda eryo eryemmotoka eyo," ng'ebyaddala olina kuwaayo buwi pikipiki n'oleeta buleesi kaadi ne bakuta n'ogenda n'oyiiya birala, nga ne sente tezigenda kuvaamu ezikanika emmotoka ye Emmotoka mu piki. Okitegeera? Kati gwe piki yange ogimanyi, osobola okugwa mu ttala lya Benz, omusajja naga sigenda kukusiba, wabula gwe genda oliramuze n'olituukako ng'amazima bw'obalaabalamu oggwayo bugoba balance ng'alina kuwa mitwalo ng'ameka? Nga 20. Nga 20. Kati piki eyo ogimuwa ng'agikkiriza oba? Anti kati yaggamba, nze bw'oleeta eryanda lyange Nga nkwa nga piki. bakuwa. Ye naagenda n'okugenda n'abirekera poliisi. Okitegeera? Esi nakugamba bw'oleeta esente nga bakuwa pikiyo, oba bw'oleeta eryanda lyange origin, akulagirira ne we bagatunda. Oyotuukayo nga bali buli peya nga miliyoni nga 2 oba 1.5, ng'ekyamazima olina kukwata miliyoni 4. Kati ng'obalamu piki eri ogiyina eri bw'oba ogirabiridde ng'eri miliyoni 3 oba 3.5. Kati gwe omugezi okola otya? Oleeta buleesi kaadi Oh, ogenda bugezi- z'abasajja, munaye mufune akatale. Nze ngenze nkodde ng'otuula ewaka nga Ng'otuula. Insurance ekola mugaso ki? Eno- ezo nteekako gundi, third party. Insurance, kati kankube tulina ekizibu wano, si buli omuntu ategeera insurance. Baga nti ezo third party biki ebyo? Ebyo abaana babiteekako kubanga poliisi ebyagala. Okitegeera? Naye abantu abasinga wano e Uganda, abasinga ng'ogyeko abasomyeko, kale n'abatasomye n'abasomye mulimu ababita abatabitegeera. Okitegeera? Kituufu. Naye nga ng'ogyeko abo bonna, abantu tebategeera insurance, tebagitegeera. Era abantu abasinga babiteekako kubanga kino Kubanga bakyagala. Bagamba mbu eyo insurance ekuyambako we bakukwata awo ngaokuba okubika simu oba badde ogisasulidde ebbanga, Ayi. nga bajja bagamba, "Sebo, katukole ku ttaala." Nakugamba ebintu by'e Uganda Biralamuko. Biralamuko, biri volongoto. Kabisa. Kabisa, kyekwekweyo kyennyini. Ebintu by'e Uganda kyekwekweyo. Nze nkubuulira, tebirina mulamwa yadde. Kyeki ekyo? Kyekwekweyo oba nkikuga ekyekwekweyo nakiyingiramu, oyinza obutakitegeera. Eh, kale abalabi Eh, bakitegeere. Kale ekyekwekweyo kiringa wakulirako mu kyalo. Aa, nze kulidde wano. To Kulidde awo awo e Kawempe. Towulyangako ku kigambo ngo kati fe mu kyalo, kankuwa example, nabeeranga ne jjajja. Bwe mbeera ne jjajja nga omugamba, "Jjajja, njagala kukola pupu," kale katwogere Oluganda, "Njagala pama." Okitegeera? Kuba Oluganda lwe lutuufu, "Njagala kupama." Abantu babitegeere. Eh, ng'agamba, "Genda opame." Ng'ogenda opama, omuleka byakola n'ogenda n'opama, ojja misinde n'okomawo ng'omaliriza. Akubuuza, "Ovuze eggaali?" Eh, Nkujjira ng'odduka ng'oddayo ng'ovuga eggaali. Kati okuvuga eggaali kwe kwekwekweya. Okitegeera? Kati okwekwekweya, nagamba wekwekweye kwe kwandibadde ng'okwesangula, n'ositama wano n'ogenda nga weewalula omucuzi n'ogenda ng'oguwalula mpaka eri ovaawo okoze ekkubo. Kati awo okoze ekkubo kyekyekwekweyo. By the way, nze kyali kinyumira nnyo. Nze era okwekwekweya kwanyumiramu, kwambeerako. Ndowooza nkuvuddeko nga nkuzaawo mu adolescent stage, myaka 14 Kuva buto nga 14 nga wekwekweya. Nekwekweya nvuga eggaali. Bakugamba nga kuva ngangi ng'era nakola n'oluggya lwange njerawo bulungi nnyo, nensitama nendyoka nvuga eggaali okuva ng'eno n'eri. Kitegeera, eh? Kyanyuma nga gojja obuzeeko. Abo mu kyalo babimanyi. Bano bano abatulaba bajja kubitegeera, babimanyi. Babitegeera. Kuvuga eggaali. Kati gwe oba tewavuga ku ggaali esi, tolina kyomanyi bannange. Kati babuze wetwali bwetulina e Kampala. Era buli wootunuulira omukazi nga tabigula, ngolaba alina akabina tabigula, omusajja nga akabina tagejja. Ali awo akabina babubina obutini abo, omukazi Katono. omukazi alina omukazi ng'alina akabina naye nga tekabigula akagumu, oyo manya yeekwekweya. Omuntu ateekwekweya, amabina gaba gakunkumuka gati, okitegeera? Eh. Gaba gakunkumuka. Gaba Ah, gakunkumuka. n'omusajja? Okitegeera? Omusajja buba bugumu, nga bwe nagamba nti fa kati abatuula ku piki kuno kyefaananyiriza ekyo, buba bwaguma. Jjukira weekwekweya okuva ng'eri, okuva nga wano n'eri. Era nze nali nafuna akajja kange ewa jjajja bwe nti nga nayerawo, nkolawo layini zange bwe ziti. Eyo life y'okwekweyakweya bagimanyi, abagimanyi bagimanyi. Genda ovuga eggaali, genda ovuga Omanyi kati eggaali. Ebyo byakolanga eyo mu kyalo. Kati ne Kampala bamujjukira balina gundi weziti, kati wano okolerawo otya eggaali? Anti kati ebyo byalinga Kampala. Nze kati tipi tuziba eri ewaffe twalinanga bikookooma, ogatta ebikookooma byebi bisatu. Kyokulaba mwana, sometimes ne Katonda tumulyaza amaanyi. Ebyaddala tuva wala, tuva wala. Ng'okwatanga bina. Nga bina, toyi gyovaako yankoma bweti, okangabalako bukangabazi, si zino ezammwe ez'okutuulako. Obeera tulako nokola bwoti. Naye eri okangabala, okitegeera? N'okangabala oba mawe weeringiza bwoti, n'omala n'okwata ebikooko. Olwo okuze kati, ebikookoma biba kubakuliridde. Bano abawala nga bakuze, noli waka abalenzi abakuze kuze, naye bano ffe abato okuva Wali mwaka budda gumu bubeera wali eri. gaali. Kati awo okulamu ng'okozesa eki? Ekikookooma, ogatta ebi. Era jjajja yakugamba nga otadde mwataddeyo ebikokooma birina bigazi. Kati gwe nenaabikunnyonnyola tobimanyi, mukazi Tujja wattu. bitegeera lwa Naye abantu babimanyi, kikokooma kiba kigazi bulungi nnyo, nga bw'olengera kali akalagala. Era Abakalagala. awo twagendako ng'okuwummula Ate kiba mu kyalo. tisebo. Era nga kale ogenzeeyo okuwummula, naye egali saabikolako. Naye nga wabirabako. Saabirabako ebyo, naye ebikokoma byo nabirabako mu kyalo. Kati ate Ebisoko emisanvu eyo ebyoga. Aha. Eh. Kati ate obuzibu bwe byalina Ebikojja. Aha. Ebikojja. Kati obuzibu bwe byalinanga, ebimu byabangamu obuwuka, obuwuka nga bulu Eh? obuwuka nga buluma, oyinza okukayisa. Jjukira abantu eno wali soft, oyinza okukayina akawuka ne kakwatirawo bwe kati bwe paba, n'olyoka weekuniza ne weekuniza ne weeku ng'olina kuddayo ate n'okasikayo. Lwaki tolaba Ekyalo. Naye lwaki tokozesa ku mazzi? Ebyo tebaaliyo. Naawe owamazima ajja kukitegeera, ajja nze kankubuulire, nakugamba nkuwa ekintu ekituufu. Ebyamazzi, nze ebyamazzi mbirabidde eno nkuze nga Naye nkuze ku kyaloko n'okukula. tekwaliko mikwano gyo nga misiraamu? Naye abasiraamu bakozesa amazzi. Era nze nga sinaki kubanga era abasiraamu, kankubuulire, nze kati ewa jjajja we nali ng'abasiraamu waaliwo omuzeeyi Baadiru, nga nduza ge maka amasiraamu gemmanyi, ate nga tetugendagendayo nnyo ebyo, nga nabo tebagakozesa. Bakozesa bikookoma. Eh, kati abaana bakati abasiraamu be basuumuufu abedda nga naawe tebabikozesa ebyo. Wuzu zaafunwanga bantu bakulu, okitegeera? Mu byalo, especially mu byalo. Mu kibuga abantu ekyo kyo kibadde ngawo ekyamazzi, so nga byetukozesa ebyo. So kati ekyo kyembadde gamba, ekikwekweyo, ebintu bya Uganda byafuuka bya kyekwekweyo, oba okitegeera? So kati kyekyo. Tuveeyo. Eh, tuvuddeyo, gwantutteyo. Kati back to Naye aba balina obitegeera. Balina obitegeera ekyo kyemanyi, bakitegeera. Eh, back to back, ebyo bintu bingi nnyo ebyo. Eyo sewo tugigendamu, tuba tetujja nakumala bintu byekyalo ebyo. Eh, Tuba tetujja kumala baaba. Buli muntu yenna nga yakulirako mu kyalo, nga wayota kaliro kuno, Akaliro kuno ne akaliro kujja akatya. omuliro, ng'ositama ku kyoto n'oliraana omuliro, olwo omaze onnaaba, oluusi totukudde, kati kuno ku magulu ne kujja kujjako obusale bwe buti, oba bwajjanga butya, naye baŋŋamba kuba kwota muliro kyekibuleeta. Okitegeera? Buli woyota ennyo omuliro nga kuno kujjako obusazi. Eh, obusaze nga nabulabanga ku bantu nga oba kiki. Nosulanga kuli ne bannange ekyalo. Tuveeyo eyo, sijja na kukifiirako kuba emboozi mpanvu. Era nze ntunulira omuntu mu kibuga wano neŋŋamba, Manyi njagala nnyo olugambo. Nze nkubuulira, otunulira omuntu mu kibuga wano nogamba waliwo abantu b'otunulira mu kibuga ddala nga omumanyi gye mwava, naye nomulaba kati nga yeeraga. Eh, sebo ng'agenda omusanga ne kutoya asimbye layini ng'asaba tipi, wali lyalinga gaali nga tipi byebiki N'omugamba n'ekipapula nga osaba teri biki? osaba kiki. Naye waliwo era bannaaye okukula kuno, waliwo wookula n'otuuka n'ogamba kati nenze waliwo wentuuka ne ŋŋamba bannaaye omuntu yandyejjukanyizzanga n'ovuga eggaali okuva ng'eno n'eri, naye ate ng'oli muntu mukulu. Okitegeera Nkiraba. nti n'abaana baffe abamu tebabirabyeko, naye ate ffe twabirabako. Tugende Shadrack naye ku mboozi yaffe. Kaakati ombuuzizza luli twakoma ku y'omukyala. Omukyala nankubirako ne kasimu. Kati saga endala ŋŋenda emukono eyo, nali nvuga, navuga omusaabaze ku makya ne ŋŋenda emukono. Bwe ŋŋenda emikono esi jjukira ku makya bw'otwala eyo emukono omuntu emikono wandibadde wa 1,500. Owa boda yenna tetutera kugoba ssente, kuba oba oyagala jjukira tulina first half ne second half. First half eva ku ssaawa zozze ku ssaawa nga 12 oba 11 paka ssaawa 7, then eba first half ewedde. Kati first half eyo olina oginoonyamu emitwalo at least ekitono ennyo emitwalo ng'esatu oba ena. Bano baŋŋenda ku mulimu, ŋŋenda wano, ŋŋenda ku ministry weeti, ŋŋenda wano, bano Ngenda banvudde kunira. Bano banvudde wala, takisi zabakeezeza ne zibaleeta, ŋŋenda ku baasi weeti. Temugoba Kati- ssente. Nga ngwa ku musaabaze nga mutwala emukono. Omusaba ssente Mutwala mmeka? mutwalo, namusaba 20,000 n'alema, gumu kitundu n'alema. Nagandi namutwala. Mutwalo, naye ng'ekyamuŋŋambisa omutwalo Bwali budde Excuse- bwakumakya. Waali wakumakya ate nga nkimanyi sure win. Emukono waliyo abavaayo okujjawa E Kampala. E Kampala. Ekyo tukikozesa nnyo obala nti ne bwe najja eno ekisaasi waliyo abagenda e Kampala. Bajja kuŋŋaana. Kubanga awo omanya kaŋŋende n'omutwalo, wakiri nadda n'ekirongo kirongo okutikka abantu babiri, nja kuddira n'omutwalo aba kale ne bwe nadda n'omu nampa 5 oba akasanvu nga munaye nfuna omusaabaze nga mutwalo eyo mukono wantoni nga mpa omutwalo gwange. Ng'osirika. Nga nsirika. Yali mukyala. Yali mukyala. Aha. Nga nsirika ng'agumpa nga twawukana. Kati nga bw'omanyi era odda munnange osaba. Osaba ofunayo omuntu Eh, omulala. osaba ofunayo omuntu ogatte gatte. Mba nzijja olaba esseeta webayita ng'ovudde esseeta ojja ku Jumayi oba omanyiiwo, simanyi. Kati ku Jumayi woova olyoka odde mu Nammanve. Nammanve. Eh, Ndabawo. Kati waliwo akasozisozi wali akaddawo ng'ovudde oba oba kikampuni kyeyo eri awo ngyerabidde oba Rwenzori eri awo mu Nammanve. Kati ng'oyambuka wali Si waggulu Rwenzori. ku Rwenzori. Jomayi, bayitawo ku Jomayi nga ngwa ku mwana muwala. By the way, mwana muwala oyo alina omuntu gwanfaananira ate omumanyi, naye sijja kumuneeminga. Omuwala mumanyi. Ah, omuwala omumanyi gwanfaananira, like omuwala munnange nga mugwako. Ayinza okuba ye oyo. Naa si yoyo, bafaanagana bufaananga. Era buli wemukulaba wano nga mwogera nga mwewa interview, mufaananira ddala. Kati munnange nga nsanga omuwala nga ŋŋamba ŋŋenda Mengo, waliwo kampuni awo egenda etwala balina Bweru. Eh, Mengo wa Lubaga waggulu olaba ku kyaki ye Lubaga, naye kampuni eri awo wansi nsi. Nga mbuuza sente meka konzi ojja kumpayo omutwalo, nga ŋŋamba nedda. Nga omuwala nga yasoma ndowooza, kubanga yali bambi tayogera bubi, nga omulaba yeewa ekitiibwa n'oluzungu ng'alulina. Nga lwa ddala. Nga lwa ddala. Nze simajjukira tusisinkana. Otuula abantu, otutuula n'abantu mu matakisi, osobola otutuula n'omuntu wonna wootudde oba mu restaurant oba mu KFC ng'eyo, tomanya kizibu kya muntu, okitegeera? Tosobola kumanya. Tosobola osobera Okuggyako ng'omuntu akunnyonnyodde. Okitegeera obanga omulabyeko nga kimutuuseeko. Okay. Kati munaye nga ŋŋamba, "Ah, omutwalo sigulina, ngenda kuwa nusu kanaana." Ko nze kanaana kakoma mu town. Kati ate okuva mu town Ate nkutwala nkutwale e Mengo. sente mmekaawo? Nga naye nga bwe naggambye nti buba bwakumakya, olwo tuli mu ssaawa ng'emu kitundu tugenda mu 2, buli omu aba alwana kugenda ku mulimu, ng'omuwala agibuukira. Nze wentuuza omuntu ku piki siyogera bingi. Naggamba okujjako nga gwonsokodde, ate ekyo kyaliwo nkusooka, naye kati sikikola kujjako ng'ombuuza binkwatako, lwaki kati nga linetawo, lwaki okola bwoti, kyekyakuleeta okola awo byenkuddamu ebyo. Awo njogera. Kati munaye ng'omuwala atuula akutte akasawo ke katini, muwala nga muto nga si mukulu, akutte akasawo ke, akutte essimu ye smart. Nga tujja, Uu, nga nvuga omuwala, Tudo, nga tudo, nvuga tudo, omuwala, tudo. nvuga omuwala. Seera byali byakasana, nga akasana kavaayo mangu. Perekeca. Kati tuba tuyise ebweyogerere, tukkirira, tugenda kutuuka Kireka, naye nga tonatuuka Kireka waliwo amafuta bagayita batya? So balina kye bayitangawo oba bayitangawo batya, waba amafuta olyoka otuuke ku bypass, oba olyoka ogende bwoti ekireka. Esiiga omuwala tava ku pikipiki nga tagwa. Nasooka nempulira nga bwonoowulira piki, kuba gwe oba ovuga oba owulira oba ogiwulira, okitegeera? Yatudde bubi. Kumbe ekirwadde, aa, Yayambadde ki? Yalina ekirwadde ki? Yalina yali mu kadress. Wala njagala kulaba omuntu. Eh, ali mu kadress ke, yali smart bulungi, kadress ka white, ayambadde bulungi nnyo. Kati piki soka ngiwulire gireeti enyeenya. Eh, kumbe oba kiki? Kati bwekaŋŋamu okuvanga muno ne wali mweri gate, omuwala nga tava ku piki nga tagwa Ekigo. Ekigo. Kati nga oba kimbe, kati nkitegeera luvannyuma nnyo nti alina ekimbe ekikola ki, ekimukuba. So waige kati nga tewekangamu wadde? Neekanga era nentya, neekanga. Yagwa bwati. Kati agwa omuwala gyagwa agwa bubi. Kati nina ekintu kyenawulirako emabega nga baŋŋamba, kati nze nalowooza nsimbu, era kyali kituufu, yali nsimbu. Kati nga bagamba simanyi omugwi w'ensimbu, oba nawe wali okiwuliddeko, omugwi w'ensimbu bwagwa atera ofuuwa, ate bw'afuuwa n'owunyiriza, naawe ekukola ki? Ekukwata. Afuuwa? Eh, like bwagwa n'agwa ekigo ng'emukubye, afuuwa. Kati bw'afuuwa n'owunyiriza, mbu mbu siri sure, by the way, abatulaba eyo, era oba olina ekirwadde ekyo, am sorry, naye bwempulira, bw'ogwa bwoti, bw'afuuwa n'owunyiriza, ekukola ki? Ekwata. Ekwata. Naye nze ebyo saabitya. Nali nkubye ekikalu kyange, nzijukira nali nyambadde empale ya bbulu ebiseera ebyo nga sittaawo. Kati ekintu ekiri funny, kuba yagwa n'essimu n'egwa eri. Eyiye. Kati yagwa bubi. Atya? Okitegeera? Bwe yagwa, yagwa bubi. Kati we yagwa waaliwo ng'akagulu mugulu. Kati okugulu kuno ne kusigala wano bwe kuti, kuno ne kugwa wano bwe kati. Kati nze mufo ky'okuyamba, paka nali sinira bwe nnamuyamba, erina sooka muvaako. Kati nze kale mufo ky'okuyayana nkwate essimu ye, nkwate akasawo, ekyamazima esi naloba, manyi okuloba, naye nga sirobye mbu ntidde. Esi natunuulira omuwala, yali agudde bubi, yali ayambadde nika esi, omanyi zino zine bagiyita patra. Bayika. Ah, bayika teyali mu bayika, ngimanyi. Ng'ayambadde nika patra ekoma muno. Waliwo Era nti ayambadde Ah, ah, gundi zikoma ezo zibayika zikoma eno, zitera nakuba mu colour ya black. Omanyi nika eno esaliza muno mu muno. Mbulaba. Etali eno musalama yaayo, ogimanyi musalama yaayo? Simanyi. Waliwo eno. Sooka otunnyonnyole. Sooka otunnyonnyole. Ekikulu esi mwana Sooka otunnyonnyole. kunyonyola tobitegeera. Sooka otunnyonnyole. Eri musalamu Mayaayu. Yetya? Musalama yaayo ze zino zo eba bankugamba etya, esala wano kabina bweti. Eh? Ne wano nesala olumu, bambi abamu Guno beerabira. egudde. Aha. Olumu abamu beerabira n'okwerabira ne ziraalira mu kabina akamu, neeraalira era bayira wabakikola kuba oba ofaanana bubi, neeraalira eno olumu. Kati ngeno yali mazeeyo. Obeera olaba. Eh, nze ndaba jukira zisala, kati emu esaliza wano olumu neeraalira mu lyayo erimu bweriti, mu bina erimu bweriti. Kati eyo musalama yaayo etamalaayo eno. Kati munaye Ko ng'ayambadde kano ko kaali kakoma wano. Eh, wano bwe kati kati Ng'oloba. nagwa nga ndoba yali ekyamazima kino kiri funny, era abantu abe ayinza okumpita omusiru, naye omusajja yenna nze, by the way, nalina nnyo omuze gw'okulingiza, nga njagala olingiza, era nze ogwo omuze bannange sima gyemize. Tokyagulina. Gye nwana nagyo nogamba, Shadrack okuze, tolina kukola ekyo." Walingizanga abantu. Nze njagala nnyo okulingiza. Ate Okulingiza ki na like okulingiza omuntu yenna. Ng'anaaba. Aa, okunaaba sikikola, naye bino mbu ogenda kutuula ku piki nga si yange, olina gy'otuula, era eriiso ndigiramu bwe nti akiri okitegeera, kubanga mulimu Abaana abatuula obubi. alikusonyiwa. Okulingiza kujjumira. Kati ku olwo nfe kyoyamba omwana abandi, nkwate essimu esimu Okwate essimu akasawo akasawo. Naloba, naye omanye ekyandobya? Tunyonyole. Omuwala engwa gye yagwamu ese, omuwala yayina balugu makati, yayina omugugu gwa balugu. Balugu oba omutegeera? Omanyi balugu? Yayina omugugu gwa balugu ngo ese omuwala yakola akaboga, neŋamba eh. Namutunula neŋamba eh. Ese omuwala ng'ayina akaboga wakati ng'akoze ekikonde bwekiti. N'otulaba oti. Neŋamba oba Abantu bajja kuku abantu bagajukira nti buli ssaawa eba yagenda kukola, batunula batunula. Katono. Kati wava N'ababoda balina engeri gye bakuŋŋaanamu amangu mangu. Kati tewava wajja omukazi naŋŋamba, laba ono oli mu kwetegereza muwala, funa ekintu ky'omubikkako awo, n'aleeta ssuuka n'agimubikkako bwe baba. Koba gwe oli bwali bwoti. Si lwe nzijukira essimu, olwo essimu waliwo agironda aginkwasa, waliwo n'akasawo omulala akankwasa, babi mwalimu sente ze, naye nga bwegambye sente etaliyo era tebayiyo, naye nga sijja kudduka muwala ono. Ekyokubiri, ekyamazima yali ankubye, wadde nga simanya nsimbu biki. Naye yali Yali ankubye nga ekisooka yali mulungi at first nga namulabye. Kati ntuuka ku makula ng'alina kye bayita akaboga esi. Omanyi balugu oba gwe omanyi balugu enkula gye yakulamu, gwe tugimanyi eyo, nayo mmere kika kya mmere. Mmere Balugu. ŋŋanda. Si kyekyo. Yes. Yes. Kati nga Anga nze yazimba balugu alina wakati etwali nga wano. bagifumbye. Ate ng'ali smart, nga kali light ka white. Akaki. Kaniika nga ka white, ng'olina kumutunuulira butunuulizi bwotyo. Mukadde n'amubika bwe nava eri n'amubikako bwe paba. Mutima wange oga. N'ozuuka bwoti. Ndyoka azuuka ne ŋŋamba eh. By the way, big up to you all abalina balugu wakati, bangi abakazi tubalaba, era nze kati mwawula nti ono alina kyetumula, ono alina balugu, ono alina kaboga, ono alina Ah, alina ki? Alina ki? Eh, gudu, aliwo abalina gudu, aliwo Ebyo byonna. My friend. Naye ebyo tujja kujja otunyonyole. Kuba kati Kati munnange nga si sadduka, nenga nina obeerawo, naye namanyirawo nti olunaku olwo lwo lufu. Lufu. Si lufu mbu ngenda kutwala waka, naye namanya nina obeererawo omuwala ono, nina omumuzzayo waka, kuba ennyamba gyali ayambadde nga tasobola kugenda mu maaso. Kati nga mulinda. Muli awo abantu bakuŋŋaanye. Eh, tebakuŋŋaana bangi, naye nga balaba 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 balabako n'agenda. Abawa amagezi. Endusu nga zimukkulukuta eno bwe bati awo, ekisawe kijja nekinkwatamu ate awo bambi. Agwa obugwi bwati. Eh, agwe ekuleega ekuleega nekusuula eri simbumbi ne mu Kale boda ne mu boda mulimu abagivuga nga girina musajja wano, naye olwo ennaku y'ensi eno omwezi we gutuuka n'amanya nti ali mu biro bye. Omanyi abamu bamanya nti kati ebiro bino Byansimbu. Byansimbu, gojja okibuuzeeko abasawo bakimanyi. Amanya ye amanya nga nambwe mumanyi ennaku zammwe, naye amanya nti kati zino ennaku Ah, sijja kuvuga. Sijja kuvuga Ng'okusanga oba omusajja aba avuga era emala bw'ati. muleega nemala omwezi gwe nago, nga bwera naawe bwobeera mu nnaku zo oba nnaku 3 oba 4, naye n'amanya nti kati omwezi guno gukoze eki? Guwedde. Kati awo newe ngenda ku kkubo mwebali abazivuga, naye kankusabire tomufunanga nemukubanga kwoli ku piki, kuba ne bwoligwa n'onuubuka eh? Obulumi tebujja kukwata, naye ojja kuddukira 1,000. Anange ne mukuba Ai, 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 ai. atudde ku boda Oyinza okukunkumuka. y'omuntu. Infact todduka nakudduka, oyinza okukunkumuka 1,000 awo. Wala ensimbu ekanga, erina engeri gyegongobaza omuntu ne bwoba wa kitiibwa otya. Bambi, sorry to everyone agirina obanga Sorry, olina naye. mwana wo, naye eswaza, ensimbu eswaza ne bwoba smart otya. Kati Ekuswaza. Kati omuntu ali awo mukyalo tanadda ndusu. Tanadda, olwawo alwawo eddakiika nga 20 to 15. Olwo nga temusobola kukwata simu oba waliwo abakuba? Esimu nga njina, naye ng'erimu lock. Okay, ate tewali n'omu yakuba balata? Teri. Kati nkebera bambi, nkebera mu kasawo nga mulimu emitwalo gy'ekumi na kitundu, mulimu ID ye, esimu ye, nga mbigatta, nga mbikwata. Ng'obeera awo. Nga mbeera awo, nga mbeera awo, nga mbeera awo. Naye nti kati kyengezaako kugamba, wadde mwali mutegedde nti nsimbu, olwo okugamba tunoba tumutwale mu ddwaliro? Ate ojjanjaba eki kyomanyi already abantu, people bazze bakuŋŋaanye, bakugambye ensimbu, naye wali okirabyeko nti ekuba bwetyo. Kati oba ogenda twala ki mu ddwaliro? Tuba tekyetaaga awo ddwaliro kiri, oba nga bwolaba omusezi, ekitambo Kitambo. wekimukwata, eh? Oh. Wekimala omumuggwako nadda mu Nadda. lunomoze. Kale Onfunye bulungi? fumita Esi. emboozi. So kati munnange, nga tubeera awo, ninda ddakiika 10. Dakiika 20. 15, nga tuyingira eddakiika 20, nga nina akatambaala kange nga kanene, katawulo kaalina ku piki, nga musi ng'olwo agenda akka mpola mpola. Esooka nemuleega, nayereega, neyereega, agenda akka mpola, nga nkisiimuula kikikazi kyattu, nga kisooka kibeera awo. Kati bambi bwadda engulu, taddirawo ngulu, ng'abeera awo nga bagamba mukubire kube waabwe, tomumanyi, koze nange musanze busanzi. Nambuuza ebibuuzo awo, tomumanyi, omusanze wa biki, nga baŋŋamba linda muntu Omutwa akunnyonnye. Kati nga ne bye nnina ntyo bikwasa oba omuntu omulala ngaola munno waanaafuna ekizibu. Omuntu yenna wanaafuna Kuba already ekizibu. muba mubadde mufunye ekibagasse, obadde omutwala, abadde nga kasitoma wo, so si kirungi kumuleka awo. Ne bwoba ovuga, by the way, ababoda, bwoba ovuga omuntu yenna n'afuna obuzibu, todduka, mubeererewo, kuba abadde agenda kuwa ku ssente. Okitegeera? Mubeererewo mpaka womanya nti ali mu mikono mituufu, then okole ki? Ogende. Nga mulinda, nga wayitawo, yalwawo dakika nga 30, nadda engulu. Kati bwe yadda engulu ng'atuula, neera nga tanadda mu layini, password aba tagijjukira. Nga mulinda, ndowooza okumala eddakiika nga 45, nga tugenda mu ssaawa, nga kinnyabo kidda engulu. Nga bwe kidda engulu, nga mubuuza, samugamba nti oba ngaolaba ebiki, kuba already nali nkimanyi. Nga nzijayo essimu, namugamba, "Ojjukira password? Tukubire kubeewamu." Ng'asooka agezaako nga tagijjukira, ng'amala agijjukira. Kati mwalimu essimu oba yasengaawe, nga tusooka tukuba ku ya maama we, maama we nga takwata ssimu, nga tugikubako nga maama takwata, nga tukubira senga, senga agangamba simanyi yagenze kusuubula wa, okyamira eyo waliyo gye bagula mukene oba wa, mbu yagenze kusuubula. Tali okiyindi oba? Oba yeeyo. Nga mubuuza, nga mugamba, "Tukoze tutya kati?" Omuwala bambi yasooka nawula ensonga, ne mugamba, "No, it's fine." Omuntu omubudaabuda n'omukoonako kuno. Buli muntu ali awo amutunuulidde. Amutunuulidde, olabamu bagenze. Kati waliwo omukyala n'atuwaawo okutuula, namugamba, "Tuula awo." Nakkakkana, nemusiimuula siimuulako awo. Ofaayo. Eh, nkulaba oli nfaayo. mukufaayo. Ero- Bambi. Olwo nga ninamu ekirowoozo mu mutima. Kulaba olinamu ekirowoozo. Waliwo omuntu by the way, kankubuulire, era bannaye abakyala batusingako. Gwe omusajja newoogwa nekuba, buli omu akutunulira butunulizi, abamu ayinza okugalaba omuwumbo guno, abantu zaba nonono gwe esi. Naye abakyala kiralamuko. Abasajja, era nze olaba, by the way, nga tukomyemukaawo kati, nze saatambulanga n'abasista bange. Oyinza okutambula bo ne babatwala, gwe n'osigala ku kkubo. Mukyo ntegeeza, singa yali musajja, ah, omulekawo awo. Naye oli awo obudaabuda. Mbudaabuda omuntu. Wafunyemu dda ekirowoozo? Eh, nafunyemu dda ekirowoozo, era I thank God. Abasajja. Bannange. Eh, abasajja, we are not Ye easy. tafaayo ebyo. Eh, tofaayo, ogamba Biruwona, biduwona. tunalabira eyo. Ah, no, balimu n'ekirowoozo n'ekirala, Balamu. nogamba oba waliwo ekirala, oba abaddemu omusujja guno oguleega. Balamu ng'oli eri omwana nezimukuba ng'oli eri. Naye ebyamazima, awo nko nkuddukako nekikutuuka nekituuka awo. Olekikozezaako. Naye balamu, njagala okubemu akafaananyi ng'oli eri, ekintu nekiyimuka. Anti kati eyo wanja nga ndi eri. Eh. Anti kati ab'ensimbu ati era nkunyweza. Waliwo okusituka nga ndi mu kaseera kazibu. Awo wemba mu kaseera kazibu nkunyongera kunyweza bunyweza. Naye naye yetegereze, oyongera kunyweza mpaka wogguka wogguka. Mwena mugwa wali. Akaseera ako kazibu nnyo, tokageraageranya ku kintu kyonna. Kazibu nnyo baaba, kazibu nga bw'okiwulira. Akaseera ako kazibu nnyo nga bw'okiwulira. Kati munnange nga mwewoyawoya nga adda engulu ng'atiriita, nga mugamba tukoze tutya? Tukubidde abantu, abantu tebakwata. Takwayo option ndala. Tampa nga mbuuza. Kati awo abantu nga batandika okweyogeza, ate neerabidde ngumugamba, jjukira nyambala nga gentleman. Omukazi aŋŋamba omulala nga ŋŋamba, wabula musajja gwe, enyambala gy'oyambadde eripresentinze kyoli ddala oli gentle ki? Man. Gentleman n'otagenda na ssente za mwana ono, naye esimu smartphone, ate nga nalina kakinkumu nanga n'otagenda nabyo, ng'onaawulira olwo ategedde. Kati omwana kyava ŋŋamba, nkubuulire nga bw'onnyambye, nyambira ddala ntwale ewaka. Nga mugamba nasooka njagala ogira ogira mu biwanvuya, nga ŋŋamba nkwegayiridde ntwala ki? Ewaka. Ewaka sisobola kugenda. Eno nze nanziruga. Eh, ngera addugala kituufu munaaye nga tatu nga muga kale kiri fine, nga ŋŋamba kwata ebintu byange, nga mugamba nyweza, nga nyweza bwe Tandika kuvuga muntu wo. Atandika kulugusa, ate saali mufumbo, ni musajja muwuulu, nkyali muvubuka, obimanyi. Esebo. Sinayo muntu gwempa kitiibwa nti nti ki nti oba Naye ngomba kuba yaki? Ah, waliwo abantu abanyiiza mwana. Adde ndi ku show. Alabika agyekonyeeko. Ali mugomba kuba yaki mazima ddala? Agyekonyeeko. Adde sorry. Adde akatwale nti avuga UBQ. Tugende mu maaso. Kati munnange Okulubesa atwala muntu wo. Kulubesa ntwala muntu wange. Kati wakati nga tugenda mugamba kiki, buzibu ki? Lwaki weeyisiza bw'oti? Amugamba kiki kyekiriwo, just olina bulwadde kyekikutuuseeko? Ng'asooka asinga nga ngamba mwana gwe nina ekizibu. Konze kizibu ki? Omuwala oli embeera gye yali alimu nga tasobola kuŋŋamba nti nina ensimbu, era saamunenya. Mbeera ki eyo? Like engeri gye yagwamu biki obulungi level- Ebirungi nnyo. Eh, nkugambye alina omuntu gwafaanana ng'era olaba ebiiso biki. Ah, kushwala omulala gwe tukyaza. Aa, bangi bookyaza. Bajja owulidde nemize. Bajja mutegeera. Munange, era buli we mulaba muwe obudde. Nze buli wendaba clip ye oba nengenda ku YouTube ningira nga nzijukira omuntu oyo. Yamubuuza. Kati munnange nga ngamba mumanyi nti ye nze gula nsomye nemala senior 6, nti ye saagala kweyongerayo, njagala kgenda bweru, nti ye naye waka bagamba nti nze niko empewo zaaki? Ez'ekika. Zekika. Olwo akijje ku nsimbu akitadde ku mpewo nti ze Nze zimuleeze. Zimusumbuwa. Naye ate empewo we zikuba omuntu tezikuleega malusu ago kufuluma, ate empewo Nga tekukubira n'eri. ku piki ofe, tesobola. Erina kukulumbawo oli nekulabisa oba otudde mu banno nekulabisa. Ŋŋamba tebaagala ŋŋende bweru, empewo tezaagala ŋŋende bweru, baagala mbeera awo nkuume ewaka, nkuume simanye enju y'ekijja something. Nga ŋŋamba enju y'ekijja etya? Nga ŋŋamba kasajja tulaga nze ng'oli ku kizibu kale lwaki ogenda toyina buve? Nga ŋŋamba nange Kati njagala ye kwekolera ng'omuntu. Ye wagamba ekyo jukira wali walabye Ne ensigo. ŋŋuma. Eh. Era nakkiriza, by the way. Wakkiriza bukkiriza opiisa? Nenzikiriza, ŋŋamba bambi kituufu. Pewo. Naye nge naye nga nzijukira nga naye endusu zire, empewo tezireeta ndusu. By the way bambi sorry, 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 naye Ng'oguma. Neŋŋuma, neŋŋuma esi neŋŋamba kyaka kituufu, kubanga kituufu empewo zisobola okugaana okugenda wa bwe mpulira. Kisobola. Nezigaana, zaagala Olamu bwogende. n'okukuba. Abaana nga nze abakubanga ku Kati, ssomero. kati munnange Bwe batyo bwe baabeeranga. nga muvuga wuu, nga tuyingira eyo munda, okyama oyo n'oyingira eyo munda ewaabwe, ntuuke nga ewaka wali representable walungi. Nga tuyingira, maama we teyaliiwo, ngaomuwala ngamba, "Ah, linda maama kamutumize." Nga waliwo omwana awo ng'amutuma, bamutuma nga agenda oyite maama. Maama nalindawo mu dakiika ndowooza nga 10 n'ezi nga ze Ng'atuuka. Maama nga neebaza, nga munnyonnyola ekibaddewo. Omuwala si ye yamunnyonnyola, nga ŋŋamba, "Ah, mwana ono ng'agamba omwana ono namugambye, mwana ono namugambye. Wamma ssebo, weebale, weebale nnyo." Wale nnyo omutima ogwo. Olwo nyingidde ne mu nju ntudde. Omutima omulungi. Olunaku nga nalufiisizza dda munaaye, nga mukwasa ebintu bye byonna, omuwala nga mugamba sijja muwayira, nze namusaba enamba yesimu, nga mugamba ogenda kumpa ku namba yesimu, njagala kumanya oba ogenda kuba bulungi, kuba nkulaba toli fine, toli ki. Koyo, Ng'agikuwa. It's fine ye. Ng'agi ekyasinga okunnuma mwana era bannange nze kyova olaba nkola nnyo esi omuwala okugamba jjayo nkuwe essimu, nkuwe enamba y'essimu, ng'ojjayo kakinkumu kasiiwuuse nga kaliko n'olukoba bwe luti. Teri kintu kiruma nga mukazi kugamba leeta nkuwe enamba yange. Sizisabaasaba, ali eyali ayinza olowooza nsabaasaba enamba, naye nkuwa kati kyakulabirako. N'okwata enamba, n'okwata essimu, n'ojjayo kakinkumu ng'omwana simu gy'alina, nga muwa enamba, nga nvaayo, nga nzija, nga nkomawo olunaku already oba vibe yafudde, nga nkola nkola nze nnyoka Oliko. Bukyali nga ŋŋenda. Ng'oddayo waka. Eh, naye ng'era sinnaddayo, nga mukubira, nga mubuuza kati oli otya. Obuuza nga afaayo, eh? Era nali nfaayo, singa afaayo, nali nfaayo nnyabo. Anti walina ekirowoozo. Kati munnange Walina ekirowoozo. Eh, kati nga Singa si kirowoozo, singa omuntu omubuuza, wali tomubuuza. Kati ng'omuwala kati wali mukumpa enamba, nga ngamba kale singa obadde ku WhatsApp, nendabira ddala nga mbu kituufu singa Akubye mbadde ku point. WhatsApp. Naye ogenda Era kukozesa. vibe y'okufuna essimu nagijja ku oyo ya WhatsApp, kaali ka Tecno. Tecno bwalinga bwa mitwalo ba 14. Ako kaali tekakuba kifaananyi kirungi. Era kaalinga kakola ng'obeera online ssebo. Eh, obeera online, Naye nga ne ekifaananyi. status oteekayo obadde ki. Omutwe gubwanga gundi. Kaali kakuba. Oba olina essimu ezo ez'edda nga Ngattagatta naye nga zikwongerako. wano mukubira essimu, mukubira essimu, mukubira essimu, mukubira essimu, oli otya, oli bulungi. Kati lumu nga ngamba ne Shadraka we bali kufaayo, wetwali bwetuti ne bwetuti, tewansuulirira, ne mugamba for sure simanyi nange kwe kyava, naye mpulira okufaayo n'okusinga awo. Simanyi lwaki oba nkulumirirwa nnyo. Oba otyo bw'oyogera. Simanyi lwaki oba nkulumirirwa nnyo bwentyo. Agamba munnange abantu bwe batyo bwe basisinkana. Ate wabaawo ensonga lwaki osisinkana Aha, abantu. Era nange namugamba wabaawo ensonga mu bulamu buno lwaki osisinkanye omuntu, golowooza boda mmeka ezakuyitako awo, naye era Katonda akitegeka nga olina kusisinkana ani? Nze. Shadraka. Omanya nze naali kubeeredde omulala yandidduse nange akituufu olaba wakuma sente zange ebiki biki. Kati lumu tuba tukyatinga, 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 nemugamba nze nalina nnyo omuze gwokugamba omuntu ojja odda ddi okundabako. Muba ogoba ki? Ojja ddi okundabako? Ewa ewaka. Ewaka oba kale obudde ki bw'olina like tumiitinge. Tunyumyemu. Tunyumyemu. Twemanye. Twemanye. Eh, Kitegeera. okay. Oba kuyita kukuba kikopo awo, kati oba ofuna chance ekuba ekikopo, okitegeera, kubanga ekikopo ky'oku ssimu kyawufumukko. Omuntu okwogera naye ku ssimu kuno osooka okwogera n'omuntu nga kongoola bukongoozi, naye wano wemba njogera naawe maaso ku maaso, nekutunulira mu maaso esi nengamenyamu, olwo ogatadde mu 45 amaaso tugamenya abasajja. Naye wali weemoola, abalenzi tobalaba nga beemoola, abalenzi bangi beemoola neyekomba emimwa n'amenya amaaso n'akutunuulira waati. Emanyi nti awo navaawo. Ah, ese omukwano gulaba edduka owaye wavaawo, olaba osanga bannamukadde emyaka 60 nga yeemoola. Amunavaawo. Ntovangawo, ate leka kunvuga speed, tuveeyo, tosobola Awo kuvaawo. twavaawo. Oh. Love waliwo wootuka ng'olina okwemuula ne binyuma, ssebo. Economy, tusobola kubeera mu love. Obadde ki nanti kati economy, naye era waliwo obudde bwe weemuulamu nojjukira bujjukizi nti e economy, n'olyoka ozza amaaso. Ebintu ebyo twabikolanga edda, naye kati mwana oddawo n'olowoozamu ebintu bingi agalaba waliwo oli By the way, economy yakati eyinza n'okuzaaza omwana w'ebitundu. Kasuku yagamba waliwo abeerawo nalaba omwana nga mulungi, buli kimu ng'akyalowoozamu ssente. Eh, n'agamba kayeddire ewaka yerabire agende waka. firimu ze. Nakati we twatuuka awo ogenda Naye si n'olowoozaamu. bonna. Abagulimu omukwano bagulimu ensi. N'abatagulimu be bangi. Naye era babbirira. Ah, ah. Tosobola kunimba ensi nti obeerawo. Kankubulire, olaba omukwano guli part of life, ne bwe weggumiza otya, ne weegumya otya, ne weekola tubeerawo otya. Kuba waliwo gwe omuntu nga wobeera mu bulamu bwo nga tolina 100,000, nguwe tolina. Ate kati ate ffe awo abasajja wekigaanira nti obeera mu bulamu bwo nga tolina 100,000. By the way, omuntu alwanise nnyo, at least obeera wawo ne 10 nga likuuma. Ate kati omusajja ate awo wonna nga tabirina, ebirowoozo bimusukkako ebi obungi, ate era akakkanira ku mukwano abamu, abalala atabuka butabusi. Ate kati kyengugamba, omuntu kati wabirowoozalowoozaamu ebyo n'agattagattamu bw'ati. Ah. Economy mugiveeko, ojja basuula eddalu. Obigattagattamu, wetugamba nti tubiriimu, tuba tubitegeeza. Tudde eri. So kati Ng'otandika nga nze ojja ddi okundabako? Ojja ddi okundabako? Bambi teyaba mubi, nga ŋŋamba anyway nja kufuna obudde. Kati alinamu embeera ziri, waki tojja ewaka? Kubanga twafuuka ba mukwano. Waki tojja ewaka? Nga nfuna olunaku nga ŋŋendayo, nga ŋŋenda kujja, lwali lwa Sande, nga ŋŋenda ewaabwe. Ewaabwe. Maama saamutya. Eh? Anti kati oba okukuta biki, tokukuta kulidi, lwali tewali sinateekawo ki, naye nga nze nkimanyi mu mutima gwange. Olwo tuddireyo emabega. Wali jjuka yatugamba nti ojja wagamba ebyekika biki biki, bagamba biki Ngamba biki. olabye nabyo. Naye akasa tugendako, ojja biraba, wabiraba. Nga ŋŋamba kumanju, nga mu mutima ŋŋamba, nga ŋŋamba yagamba akumanju yakijja, nga mu mutima nga ŋŋamba kasa ŋŋenda waka, ŋŋenda Ŋŋenda giraba. giraba. Njuki kumbe maka nga wonula nti ewaka naye wewali ebijja, enju y'ekijja. Okitegeera? Maka gaali manene. Oh, Okitegeera? Kiraba. Nga mugamba naye lwaki Ogenda waka. byalunda mu ggwe? Nga munaye nange simanyi, nasangawo Byalonda bisaanyi. nze, byasima nze. Esi nga tuwe nga kati nga nga nkubira, nga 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 ngenda kujja, ng'ategeka, nga bategeka, naye ng'ategekera mukwano gwe, kuba ekyamazima yali tamanyi nze kirowoozo kyange. Nga ntuuka, nga bafumbye, nga banyaniriza, nga tunyumya, nga mbuuza nga okola ddala kifuli wa booda. Namulimba nemugamba, yes, ndi wa booda, naye noonya ssente, ndi muvaaka, nzirayo kusoma. Ekintu nagaana nakikozesanga nnyo okumanya ebibuga. Nkubuulira amazima, omanyi mukama wange ogenda kireka, naye simanyiiyo bulungi, naye nze ndi muvaaka, noonya ssente kudda kusoma. Naye ekirungi omanyi ssente bulijjo ze bakutwalirayo, nze mmanyi okukola ki? Ovuga. Okuvuga. Kati gwe ojja kukola ki? Kundagirira nze onsasule. Onsasule. Nga memugamba nga ekitegezo yagala kuddayo kusomeko, nze nagamba bino ebirevu nsonze bisonde, ng'era bwe nkugamba ekyo ngukkiririzaawo already. Balaba omwana omuto muto ali mu vaaka. Kati ekyamazima we nagenda ku olwo natunuulira omuwala, mulimu abawala nga waba mu ngoye ezisiibwa boya abawa tabbu n'ezikyala, naye nga newomusanga ewaka abawa tabbu. Nemutunuulira ebiiso ng'ebya muntu waffe ono abeerawo, nembalaabalamu, neŋŋamba, Kati byonna byonna biggwa, nsiibula." Mugamba, Neŋŋamba bane, nina okugamba omuwala ono ekigambo, mugamba lisi nkubuulire, nkwagala." Kati Naye Shadrack ali tooneka. Nali siwoneka, tukyuka bukyusi. By the way, omuntu akula bukuzi nomanya nti kino kintwala mu maaso, kino Kino tekintwala kintwala mu mu maaso. Bwe nakola kino nafunamu ki? Era tewulanga Saafuna. nje wali. Eh, kituufu. Wali si kati, Eh, naye wali eh, wali nali muzibu nnyo nnyo. Ng'omuntu obeera awo. Naye thank God saalwala, saakola ki. Kati nga mbeera awo nga ngattagatta. Kati we navaayo olwo ekifaananyi kyate kinsigalira ddala mu Omusanze wa mutima. tabbu yali ayambadde atya? Eri wa buteeteeyi, wa buteeteeyi, olwo ataddeko tusokisi, Ah. alina obugato bupushin bwati, N'owunya ng'ofa. entumbwe ng'alina entumbwe ye yayawula. Okay. Va ku zino zirutyo, mulimu entumbwe zirutyo, naye entumbwe ye Olutyo lwe yali lutya? Waliwo obutumbwe bulutyo nga bulinga buno bano abazanyi b'omupiira nga Oye bwasi. wala ababiina. Yiiraba ono bangi nnyo. Ng'olutyo. Eh, alina olutyo lw'entumbwe olukoonako bwoti obanga akoniiko eno pevume bagita batya eyo? Peva. Peva. Terukankanamu yadde, newabaawo entumbwe nga yayawula bweti n'ezimba wano. Kafiga olwo nga kali n'eyita. katya? Nga mulungi, kyegambye ono simulabangako. By the way, namulabako ko lumu ku street, naye oli yali andowooza amusingako. By the way, saagala tuneminge muntu oyo Tugende mu kuba I maaso. respect her. Kati munnange nga muwo nga nkolaki, nga nvaayo sibitegedde, nga nsiibula. Kati olwambuuza ebibuuzo awo, ogenda kudda mu kusoma, ogenda kutwala gundi ki? Koosi. Koosi. Olwo ambuuza wakola gundi ki? Combination. Combination ki? Nga mugamba, namugamba enzibu, nemugamba PCB. Nga gye wakola oba Nga ate gye nakola nga sigikola nga eh, ng'oli wa tabbu. Ng'oli mugezi. Ng'oli mugezi. Kati nga mbuuza, alina ebibuuzo bye yambuuza, ne ŋŋamba ono nno asobola okubeera girlfriend. Ase ambuuza, "Shadraka, kati obeerawo otya? Obeera naani?" Nga munnaye, nga bw'omanyi omuvubuka bw'okula, waliwo bw'otuuka ng'olina okwesapootinga, you understand? Olina okwesapootinga, olina okukola kino, olina okukola kino. Agamba, "O kale kankusabire." Nga nvaayo, olwatuuka ewaka nenteekako data, nengisimba ekinkumu wenti, nenteeka mu voice note, sijja muneeminga mannya, nenjogera nemugamba, "You know what, I feel you." Waguze ekisimu kyo ekya Tecno? Mitwalo 10 n'egi. Kati ate nga kiri so fast, sebo, bwekita. Ebiseera ebyo 3G yali edduka. Oba two, oba what, three. oba yali two. Amugamba, "You know what, I feel you for sure." Nemugamba, like sikufeelinga mbu I want something, naye for sure I feel something in me, mpulira nga waliwo ekitugatta. Ekitugatta. Eh, omuwala we nakomuteka nalyoka ateeka nampandikira what, nalyoka ateekako question mark nga nyingi. N'otya. Nentya, neŋŋamba, ho, mbyonoonye. Mpedde newayanguwa. Kati nkujjira bwampeereza what, zali sawa nga 1:15. Nanga Shadra n'addamu naweneka, "Shadra." What? What? Saamuddamu, navuga pikipiki okuva emutungo direct mpaka eyewaabwe, nemukubira essimu. Ah, nesoka mumuweza voice note, nemugamba, "You know what?" Ndi wano. "Ndi wano." Nemukwata bwe, nemugamba, "You know what? For sure I love you, I do love you." Omanyi obugambo obwo busooka ngaogamba omuntu buba bwa mukwano nnyo, oluzungu ne bwoba tolulina olugattagatta awo. "For sure I love you, I feel you. Buli lwe mba nkola ekintu kyonna mpulira nga mu butuufu ondi ku mutwe nze. Buli lwenkubamu nateekamu kiri, buli lwenkubamu akafaananyi, buli Ssebo. we nakulaba ng'ogudde wansi, ndabira ddala mukyala wange yali agudde." Ng'ensimbu zimukubye. Ekyo saakiteekako, ate awo oba oyonoonye statement. Ate oleda okyogedde okiyisa eri, eh? Aa, namugamba bwenalanga ogudde, ekyo ekintu kyansigala mu mutwe. Nze buli wenzija ewammwe nkujjukira ng'otambula bwoti n'obusokisi. No. Nze omanyi nze kuva dda nayina moto nga nina otuzigo otwo otwo otwekiyaayo otwo. Kati nga nina kakyapambalaasi kange okayisa wano ole labayo. Nze nkubuulira reality, era abasajja abali ngomanyi nti toyina ziga kola ebintu ebifuna kamulali. Akwogeza ebigambo byonna nokaawo omukazi n'agamba, "Bannange, omuntu ono yantegeera," naye ngaekikuli ku mutima. Amazima maziga nga tegava ku mutima. Wadde Nekusaba kafambalaasi we nti kira mpewo wekafuuwako tekawunya naye kakuba alaala, oluziga ne lujja. Kati naŋamba, "Hey, Shadrack, are you even crying?" Nemugamba, "For sure, I love you." Sijja kwogera linnya naye linyuma nga olyogere. "I love you, onemedde mu bwongo, that's why nvuze ne pikipiki nenzijja wano misinde." Omwana namuteeka mu target, ndowooza nagaa kino sikira. N'omusetinga. Kati ate awo teweemalaayo. Ngamba, "I love you, I love you, even I feel you, bla bla bla." Awo nemugamba, "You know what, obudde bugenze, kaŋŋende." Kati nefula amaziga gwe gasuse nga atakyasobola kwogera nnyo bingi. Nasimbula awo, omanyi okutandika okunkubira amasimu, nankubira amasimu, nankubira amasimu. Kati naweereza voice note, voice note nga ngamba, "Shadrack, akavuga bulungi, tebakutomera, I know, but don't worry, what and what." Naye nga tannanziramu. Nsirika neŋŋenda ntuuka ewaka. Naye abasajja tumanya nti kati omupiira gwokubye gunywedde, tumanya ffe. Munnange nga mbeera awo, kati omuwala yalowooza banna ekyamazima nali mwagala. Nali mwagala, naye eyo tujja kutuukayo kiki ekyagaana. Naye nga ebyaddala namwagala nno. Kati munaye nga ŋŋenda engeera nga ŋŋamba, "Shadrack, you know what, njagala kumeetinga, njagala kumeetinga." Nti ye navuga pikipiki gye namubuuza nga tayagala nnyo vva waabwe eyo. Yali tayagala nnyo vva, simanyi kiki kyeyaliyo, naye nga tayagala nnyo vva waabwe. Naye ngaewaabwe osobola okujja, infact ngaosobola osula ewaka nga tebategedde. Kanga nali kikozeeko, nasulako ewaka nga tebategedde. Ewaabwe? Eh, naye nga mama waali ali fine, yeetoolola n'atambula yonna gy'atambula, naye nga mwoli even nga mwogera naye si nnyo nnyo. Naye nga mama ati munnange nga njagala kumeetinga, nga nvuga nga ŋŋenda, batuuka nga mpa hug, nga ŋŋamba ntunuulira, mutunuulira, nga wadde ŋŋamba wadde okakasa ku nze. Eh, kati olwo Byaddala. nga era wabulamu ekirungo kyokkaaba, naye nga ekyamazima ezziga awo sirina kye nayise nakyo. Ezziga terijja kujja, naye kati ebiseera ebimu bw'otunula bwoti nga totemya, eriiso nga teritemya, era Livaamu ezziga ezziga. Eh, lisobola okujja. Eh, eh. Nenkigezaako nenkisikaasika. Ekigaana. Ne tujja otuziga naŋŋamba, "Shadrack, don't start." Lekera awo Tutandika, okwekabyakaabya. tukaaba. Kalize. "I Ewange. love you too." Eh, Wangi. Kali bwe yakiŋŋamba nanyweza munyweze bwe nemunyweza. Nemunyweza, nemugamba, you know, Ah, naŋŋamba, nemugamba, "You do what?" Naŋŋamba, "I love you too." Okusinziira N'onyweza wambeererawo, bunyweza muntu. Nemunyweza okusinziira wambeererawo biki biki. Nemugamba nanga ne, "Shadrack, are you sure?" Nemugamba, "I'm sure." Ate nemugamba, "Nze maya, I'm sure I'm not after sex." Ah, ah. Nemugamba, "Sex is not part of the what? Love is Tobyagala. not all about sex." Tobyagala. Ah, ah, sibirinako. Naye nga newenjogerera awo nga musisi yekanzeemu dda, kati nyakoze edda engolo bweku kubanga obeera sharp. Bannange. Okitegeera? So esi netutandikira awo obulamu, tutandikira awo obulamu mpola mpola mpaka gye twakomera, gye tujja omumalirayo eyo mu maaso. Ye naawe. Esi time saba busabi. Akusse. Omukazi ono, omukazi andi bubi nnyo. Kati munnaye nga tubeera awo nga ntandika kwagala muntu wange. We meet, we talk. Kyantwalira obudde era nange saapapa seba. Oli omwala yali full package. When I say full package, simanyi abakazi abali eyo bakitegeera. Yali full package sebo. Byonna ng'abiyina. Mu lusimbusimbu lwolwo. Hey, yali full package. Era eyo package bwe ndigikunnyonnyola, nja gikunnyonnyola. Shadrack bamuyita. Bamuyita kati mugenda kufa, mugenda kunyiiga. Tebajja kunyiga, ngenda kukomawo mangu. Bagenda Bansonyiwe, ngenda kukomawo mangu. Bagenda bafa. Naye anyway, ah, ate kati ebintu nge mugenda mujja kulinda, mujja kulinda kubanga era Wenyini awo wenja okutandikira. Mujja kulinda, ffe bammwe, si wekiri? Wawo nnyini wenja okutandikira, olunaku luno mpita lwennyini ngenda kufuba Full nnyo. package. Yes, full package. Kyali kitya? Kyali kitya? So thank you so much for being here. Tweyanze nnyo, tweyanze gabadde okuva gye tutandikidde paka. So full package wetukomye, next time tujja kutandikira awo wennyini, akitegedde? So byebyo, Shadrack, sibula abantu odduke. Bannyabo ne bassebo, munsonyiwe abatulaba eyo, bannange badde bandi bubi. Mbasuubiza tujja kumaliza eno story. Kyemmanyi simanyi oba ofunamu ekyokuyiga, naye bwe bulamu bwe tutambulira. Nze nasalawo okubawa ebyo byobulamu bwe tuyiseemu. Sirimbira nabagamba bwe binaggwawo kubanga bingi, naye mbadde mbasaba mu subscribing, mu enjoying stories, no mwongere okutwagala nga S Media. Esimu mwagale, nange mbaagala nnyo. Nyongere okwebaza abantu bonna mwenna abampagira. Katonda nsaba abawa omukisa na buli kinoomu yenna awakinga. God bless you. Yeah, Brian abadde camera. Love you all. We meet next time. Bye bye. Thank you.